Esawazi Musaza Kyaddondo wabaddewo katemba mu nsonga z'ekibiina ekya National Unity Platform omu ku beeyita bannannyini ab'ekibiina kino Moses Nkonge Kibalama bwaguddewo ekitebe y'ekyayise eky'ekibiina kya Nupu e Kabowa. Omusasi wa Sharif Lukenge yalina ebikira ku bino. Olunaku olwaleero Moses Kibalama Nkonge ayalangiridde nti ye mukulembeze ow'ekibiina kya National Unity Platform omutongole ng'agamba nti mu mwaka gwa 2022 baakola endagaano ne Robert Kyagulanyi Ssentamu nti endagaano eyo yali ya mwaka mulamba wabula ne weetuukidde olunaku olwaleero nga Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobiwine ne banne nti ensonga z'okusisinkana Kibalama ne banne baazeesuluba badda y'ensonga lwaki olunaku olwaleero basazeewo ate okuggulawo ekitebe ky'ekibiina kya National Unity Platform ekirala wano mbitundu ebye Kabowa wabulanga mu mbeera eno abasirikale baleeteddwa mu kifo kino okuwa abantu bano obukuumi. Bano bagambye nti Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobiwine, David Lewis Lubongo yas abawandiisi w'ekibiina kya Nupu nabo baabawadde ebifo ebyenjawulo era nga Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobiwine bamuwadde okukulira ensonga z'ebweru w'eggwanga ne David Lewis Lubongoya naye ne bamuwa ekifo era abakulu bano mu kwogerako ne bannamawulire nga baggulawo ekitebe kino bagambye nti ababaka bonna ab'ekibiina kya National Unity Platform okuli Mathias Mpuuga Nsamba, Joel Ssenyonyi n'abalala bonna balina okujja beeyanjule ku kitebe ky'ekibiina kino nti we bagaana nti ebifo byabwe bandiddayo ne bagenda mu kalulu kubanga bagenda kuwandiikira Paalamenti bagitegeeze nti bano si babaka ku lwa 88 akatonyeze 8 y'obujajja lwasa Mayinja ze munnabuddu Lukenge Sharif wa Kabowa. Kyokka mu ngeri eyeewuunyisa ab'ebyokwerinda babaddewo bulungi ku mukolo guno nga gugenda mu maaso era nga mpawo ngeri yonna gye bagutangiddemu kugenda mu maaso. Wabula kinajjukirwa nti mu mwaka 2022 omulamuzi Moses Ssekaana yagoba omusango Nkonge Kibalama ne banne gwe baali baawaaba nga bawakanya okukyusa obwannannyini obwa National Unity Platform okudda mikono gya Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobiwine era kkooti n'eragira Nkonge Kibalama ne banne baliyirire Kyagulanyi ensimbi mu biseera byonna bye baali bamwonoonedde. Musaza Buddu abakulembeze mu district y'e Bukomansimbi bavudde mu mbeera ne batabukira abakozi mu kitongole ky'ebyenguudo mu district eyo olw'okukola emirimu mu ngeri ya gadibenga lye era waliwo oluguudo lwe balagidde baluddemu. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali Bukomansimbi. Oluguudo lutabudde abakulu batuuke n'okulagira abaalukoze baluddemu. Lwe luguudo lwa Lutugunda Sekinga nga luliko ekitundu ky'eggombola y'ebigasa n'ekitundu ekya Kigangazi Town Council. Ssentebe Fred Nyenje Kayira wamu n'olukiiko lwe kw'ossa mmeeya wa Kigangazi Town Council Kawuma Yasini n'abatuuze bakizudde nti oluguudo luno abakulu abaalukola tebaalumaliriza olwo ne bagenda mu bitundu ebirala ng'ate ne bwe bagamba nti baaleka bamalirizaawo embeera yaawo tesanyusa n'akamu. Nze kyenzikiriza nti oluusi bakola budget sente ne zikendeera muko. Naye nze kyensaba abakulu bano bayinginiya nti sente bwe ziba zikendedde lwakiri tukoleko ekitundu ekitono kyo tuveewo nga tumanye nti kiwedde. Naye okukola ekitundu ekinene nga kino ate ne kiba nga era tekiwedde. Ekirala ekisesezza abakulu ng'ate kyewuunyisa ke kapande akalaga okukolebwa kw'oluguudo luno akalaga nti ebipimo by'oluguudo luno biri mu kilogulaamu. Abakulu kye beebuuzizza nti oba kati waliwo minzaani epima enguudo ekyo abakulu bakuyise kupapiriza kw'abakozi nga bakola emirimu. Omu ku bakozi abakola enguudo yatambuddeko ne Ssentebe akkiriza nti ddala waliwo ensobi ezaakolebwa era baakuddayo ku luguudo olwo bazitereeze. Kula CBS FM ey'obujajja Nantasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Musaza Busiro Ministry y'ebyettaka ebizimbe n'enkulaakulana y'ebibuga eri neeraliikirivu mu ku nkola ey'etteeka ly'ettaka. Omusasi waffe Kakooza George William y'alina ebisingawo. Okwennyamira kuno eri Ministry ey'ebyettaka amayumba n'enkulaakulana y'ebibuga kubikuliddwa Minister Judith Nabakooba ku Imperial Golf View Hotel Entebbe mu kugulawo olukungaana olw'okubaganya ebirowoozo ku nsonga z'ettaka ku tteeka ly'ettaka ogwetabiddwamu bannansi b'amawanga ga Afrika awamu n'ebweru nga gutegekeddwa bannakyewa aba GIZ.
zetu. Minister Nabakoba agambye nti okuva lwe batongoza enteekateeka ya Global Program Responsible Land Policy wano mu Uganda mu mwaka 2015 ekisinze okuba ennyamiza y'enteekateeka y'ettaka lya Uganda ng'erisinga liriko ebiwandiiko ng'ate erimu tekuli. Mu kusooka bangamba nti tekyali kyangu kubanga balandi road baali tebaagalira ddala muntu yenna kufuna kawandiiko kalaga nti bali ku ttaka. Kyobula nti abantu bangi babadde bagula n'ettaka ng'oligula nga tumanyi nti kuliko abasenze oba kuliko abantu. Nga ne information system yaffe gye tulina nga teraga bw'osanga ekibanja tekijja kulaga nti ettaka lyako ndirituddeko abo ebibanja 2,000 oba 50,000. Naye kati kyetugezaako okwagala okukola kwe kulaba nti yadde ebibanja by'abantu bipimiddwa naye ate tubiteeka ne mu system. N'omanya nti abantu 5 batudde ku ttaka lya Nabakoba, abantu 2 batudde ku ttaka lya Kyamagero. Bwe tutyo kiyambe nti oli ne bwagenda ogula singa akola search pockets z'abo abantu abo batudde ku ttaka eryo abamanya n'amanya nti aguze naye aguze nga kuliko n'abantu abatuddeko. Akulira enteekateeka ya Global Program Responsible Land Policy mu nsi yonna, Klaus Ackermann nga munnansi wa ggwanga erya Germany, agambye nti olw'okubanga bayise mu kulemala okuwerako, bateeseteese ensimbi za yule zisoba mu bukadde 10 okuyambako enteekateeka eno n'okusingira ddala mawanga ga Afrika nga ne Uganda kw'ogitwalidde. As for Uganda, we achieved already the documentation of land rights for about 90,000 households, which is quite impressive. Ku CBS FM y'olubujjajja, nze Jojulia Mukakooza, Entebbe. Okuddayo mu ssaza Buddu, abantu ba Kabaka mu ggombola ya Mutuba ebiri Bukulula basonze ensimbi akakadde kamu 7,000 bayambeko mu nteekateeka ey'okumaliriza ennyumba ey'omwami w'essaza lino n'omulanga eri abakulembeze okukomya okwekubagiza olw'okusoomoozebwa kwe basanga mu buweereza. Omusasi waffe Nsubuga Muzafalu, katuwe ebisingawo. Ensimbi zino abantu ba Kabaka ab'eggombolola eno eya Mutuba ebiri Bukulula bazisondedde mu nteekateeka eyateekebwawo abakulembeze b'essaza lino ery'e Buddu okuzimba nyumba eno Buddukiro ng'enteekateeka eno yatuumibwa Olumuli. Ensimbi zino Bannabukulula bazikwasizza Pookino Jude Muleke mu lukiiko olubadde ku mbuga y'eggombolola eno Bukulula. Pookino Jude Muleke asinzidde wano ne yeebaza Bannabukulula olw'okudduukirira omulimo guno ogw'okuzimba ennyumba Buddukiro, n'agamba nti mu kiseera kino omulimo gw'ennyumba eno gutuuse ku 75% ku buli 10, n'asaba eggombolola endala mu Buddu okuvaayo bawagire enteekateeka eno. Kyokka Pookino Jude Muleke asinzidde wano n'asaba abavubuka mu Buddu okuteeka amaanyi mu kukola baleme obuddu obusinga obungi kubumalira mu bintu ebitabagasa. Era Pookino asaba abakulembeze ku mitendera egitali gimu mu ssaza lino ery'e Buddu bakomye okwekubagiza olw'okusoomoozebwa kwe bakoleramu, n'agamba nti omukulembeze omulungi engeri gy'avvuunuka okusoomoozebwa kw'asanga kye kirago obukozi bwe. Obukulembeze bantu, obukulembeze bulimu ebisoomooza bingi. Obukulembeze obutali mu bisoomooza si bukulembeze, bufaanana amaka. Amaka nga temuli bikusoomooza oba weerimba, amaka oteekwa okubaamu n'ebikusoomooza. Abaana bano okuwa ekitiibwa n'abakyala okuwa ekitiibwa, oteekeddwa okuba ng'omanyi amakuba agagenda obikuggyamu ebizibu ebyo. Naye buli lw'obeerawo ng'okaaba ne mukyala wo, okaaba n'abaana bo, abaana bajja gayuno taata mu kyoto, taata akaaba nga naffe tukaaba, taata n'akaaba nti wali mu nnyuka tufe tukusabaani, oteekwa okuba ng'otema amakubo agagenda okubavuunusa ebizibu basobole bakuwe ekitiibwa. Omwami wa Kabaka atwala eggombolola eno eya Mutuba ebiri Bukulula, Kasumba Kiddo Salibone, ategeezezza Pookino nti eggombolola eno ejjudde obutabanguko mu maka nga buno okusinga buleetebwa bwavu obususe mu kitundu kino, nga buno agamba nti butuusizza bangi okutuuka kussa erirya ku nnyama nga bali ku mikolo gyokka. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja, Nsubuga Muzafalu, e Kalungu mu Buddu. Era mu ssaza Buddu abatuuze ku byalo 8 mu ggombola ya Ssaabasajja Kabaka eya Mutuba 17 Nabigasa bakoze bulungi bwansi ne bayoyota ebifo byonna ebyenkizo mu ggombolola eyo. Omusasi wa Fesozi Sekimpi Lwazi, katuwe ebisingawo. Bulungi bwansi ono akoleddwa mu ggombola ya Mutuba 17 Nabigasa, yeetabiddwamu ebyalo 8 okuli Nakasoga, Byanjiri, Nakatogo Trading Center, Nakatogo Village, Njeru, Ngoma A ne Ngoma B saako n'abatuuze okufa ku kyalo kyenna miryango. Omwami wa Kabaka amukulemberako eggombolola eno eya Mutuba 17 Nabigasa, Luyombya Gerard, agambye nti bulungi bwansi ayamba nnyo okujja abantu mu bukyafu okwegobako endwadde saako n'okubeera awantu awalabika obulungi, ng'era agambye nti eno nkola ya Buganda yadda nnyo nga nabwe kityo abantu basaanye kugiyisaako maaso.
Luyombia Gerard era asinzidde wano n'akunga bannabuddu bonna okusingira ddala abantu b'eggombolola gy'akulembera okweyiwa ku kisaawe e Masaka kunaku olw'omukaaga basobole okubugiriza amasomoogi omwana wa Mutesa agenda okugulawo emipiira gy'amasaza era n'agamba nti nabo bajja kulwenyigira mu bajja kweyiwayo mu bungi. Tuddeyo eka mu makaaga ffe mu byalo byaffe twongere okukola kyekimu. Bulungi bwansi kyekimu ekijjayo ekitiibwa kya Buganda. Yongera okukunga mwena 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 abantu basabasajja Kabaka mwena ab'ekitundu kino namwe mwena ab'eggombolola eno mutubafuna musaavu nabigaza okwetaba muntu jjo beni ngalabiseke ery'obuganda musaza Buddu mu kuggulawo emipiira gy'amasaza. Wabule nteekateeka eno ey'okuyonja mu kibuga kino eky'Nakatoogo yasoose kujjamu mukoosa oluvannyuma lw'omusajja ategerekeseeko nga yeddeewo okutema omuti ogubadde mu nkulungo mu kabuga kano ak'Nakatoogo kyokka ono bamuwazewaze ne bamutwala ku poliisi nga bagamba nti abadde ate yenyigidde mu kwonoona n'obutonde bw'ensi. Ku lwa CBS FM Radio ey'obujjajja nze Soose Kimpirwazi Nabigasa Kyotera. Ate musaza Mawogola abakulembeze b'eggombolola ya Kabaka eya Ssaabaddu Mateete musaza eryo Mawogola beeyanzizza Ssaabasajja olwa buli mwaka okusitukirangamu n'alwanyisa ebirwadde bikambwe mu bantu be ng'ategeka emisinde egy'amazaalibwa ge. Ssaabaddu Mateete David Talemwa Kiweewa asinzidde ku mbuga y'eggombolola eno e Mateete bw'abadde ng'atongoza okutunda emijoozi egy'emisinde egy'amazaalibwa g'omutanda egyabaweereddwa ab'ekitongole kya Kabaka ekya Majestic Brands nga ku mulundi guno mulimu omulimu gw'okubunyisa mu bantu agukwasizza abavubuka ku lukiiko olukulemberwa Peter Saline Joel ya Nakiyemba. Omwami wa Kabaka Talemwa asabye abantu mu kitundu kino okujjumbira emisinde gino kirage nti balina ettaffaali lye batadde ku kaweefube ow'omutanda ow'okulwanyisa mukenenya. Gombolola eno nga mpaayo emijoozi gino njagala ssentebe w'abavubuka mu ggombolola eno mwami Sali Peter ne munne Joan Nakiyemba okuba abasaale kusaasaanya emijoozi gy'emisinde gino era n'okukunga abavubuka bonna naddala mu kiseera kino nga tumanyi nti obulwadde bwa mukenenya businze nnyo okuyiikiriza abavubuka era nga kyekitala kyokka kye tuteekwa okukwata kulaba nga tutaasa abavubuka. N'olwekyo njagala okukunga abantu b'eggombolola lulenyo okulaba nga twenyigira misinde gino n'enkola n'omwoyo n'omutima ogugendera ku kulagira kwa Ssaabasajja Kabaka nti ssente zonna ezinaava misinde gino zigenda okudduukirira oba okusaanyaawo obulwadde bwa mukenenya muyite siriimu. Ye Peter Saliye yamye okutalaaga buli wamu ng'atunda emijoozi egibaweereddwa balabe nga tebasigazaawo yadde n'ogumu bwe guti n'agamba nti baakwenyigira nnyo mu buli nteekateeka ey'Obwakabaka gye buleeta kubanga omulembe guno gw'abavubuka. Emisinde egy'amazaalibwa ga Kabaka gigenda kuddukibwa nga 3/7 era ensimbi ezinaava mu nteekateeka eno Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi II yasiima zigende mu lutalo olw'okulwanyisa mukenenya. Enkola ya CBS Pewose etenderezeddwa mu kunyweza obumu n'okukulaakulanya abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Omusasi wa Feto Musange Kayinja abaddewo ng'okutwa kunkumula. Akulira oludda oluwabula gavumenti mu Paalamenti era omubaka wa Nnyendo Mukungwe mu Masaka City, Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba, ayozaayozezza nnyo bannapewosa e Masaka. Baagambye nti kati bavudde mu kutereka n'okwewola naye ne banyweza obwannyina omu ng'eno y'emu ku nsonga ssemasonga ettaano ez'Obwakabaka bwa Buganda. Bino Oweekitiibwa Mpuuga abyogeredde ku mpaka ez'akamalirizo ez'ekikopo ky'omupiira ekya Pewosa ekibadde kiwakanirwa ebibiina bya Pewosa mu Buddu ku mbuga y'essaza e Buddu n'agamba nti mu kuleeta enkola ya Pewosa e Buddu emyaka 9 egiyise tebaamanya nti baali basize ensigo egenda okutambula n'okulanda ng'oluyiira lw'ekyanda. Oweekitiibwa Mpuuga atumye bannapewosa baddeyo bategeeza batannayingira mu Pewosa nti bonna baasumagira. Pookino Judy Muleke yatendereza bannapewosa e Buddu olw'okwatirako essaza ly'e Buddu mu kuzimba ennyumba Buddukiro n'agamba nti Pewosa baakawaayo ensimbi ezisoba mu bukadde 9 era nga baaguze omwango ogwa wankaaki ku nsimbi obukadde 2,700.
Kayungirizwe bibina bya CBS pwose buduka suja bako cho igagambi nti kebano nya mukutegeka ekikopo kya pwose kino kwe kunyweza obumu empaka zino ziwanguddwa kimanya kabonera CBS pwose mubawala n'abalenzi olwo ne batwala ekikopo n'ente n'embuzi badiridwa nyendo mukungwe abafunye basa nabe kalungu bakutte kyokusatu ate abebukoma nsimbi bebasembye mu kifo ekyokuna. Tom Sange Kayinja kula CBS Masaka City. Musaza Kyaddondo obwakabaka bwa Buganda bwongedde okusaasira ab'oluganda olwa Oweekitiibwa Joseph Ssemakula Ndugwa abadde omwami wa Kabaka akulembera abantu b'omutanda abawangalire California ne Arizona mu America eyava mu bulamu bw'ensi eno gye buvuddeko. Omumyuka omukubiriza olukiiko lwa Buganda olukulu Oweekitiibwa Haji Ahmed Lwasa yatuusizza okusaasira kuno mu kitambiro kya Misa ekibadde mu maka g'omufwe Buziga Mugombola ye Makindye mu Kampala. Obwakabaka butenderezza obuweereza bwa Oweekitiibwa Ssemakula Ndugwa eri Kabaka we era ayogeddwako nti abadde musaale mu kutwala obwakabaka mu maaso. Nafunako omukisa okulaba nti nno omugavu ono nze okusinga namulabira mu America e California bwe twagenda nga tumugenza omutongoza okufuuka Oweekitiibwa. Mukulu gwagenda bulungi nzijukira mu America yatwaniriza nnyo yali musajja musanyufu. Ife ngo bwakabaka bwa Buganda tujja kulaba tumisinze nnyo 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 okulaba kino tufiiriddwako omuntu ng'oyo. Omanyi ebifo bino bwemwe tuli mu bifo bino naye kisi kyangu kutendeka muntu n'akibeeramu n'aweereza ng'ate kyaweereza akyagala. Fe abantu abasinga bali mu bifo bya bwakabaka bwa Buganda tubyagala, buli aweereza aba aweereza ng'akola ki. Kale omuntu ono y'omu ku batonde nnyo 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 be tulina abadde balwanirira balabe nti bwakabaka butuuka ku ntiko. Abadde omutambizi omukulu Reverend Father Martin Mayanja okuva mu seminari ekisubi asabye abantu okukola ebintu ebiyamba eggwanga. Tomenyika yimbo Ssemakula lwe yayimba Katonda bw'agamba yajagamba nti abe mukiibi yantaka omusiti ate ng'amwebaza kitegeeza n'okyo ekitiibwa ono yalina be yakwatako mu ngeri etali nangire katutuuse wati olw'ekyo kye yakola tumwebaza. Musa Ssemakula naye tiyaliba ambe mukiibi naye yagamba nti yamwebaza waali tiyamucapa ki mu nsipi nakati naffe tuli we tuli lwakubona tuzze twalize singa omukono talina kye yakola. Ab'enju y'omufunga bakulembeddwamu akulira ebiweerezebwa ku mpewo za laadiyo ya Kabaka Kyabasse Nsajja Haji Abbe Mukiibi Nkaaga beebazizza obwakabaka olw'okubabeerawo okubabeererawo mu kusoomoozebwa kwe bayitamu. Njagala okusooka okusiima ekereziya era neebaze nti okuva enjegendo lwe yatugwako we natuukira ekereziya erubaga Father Mayanja yanyanguyiza nnyo. Njagala okwebaza obwakabaka bwa Buganda ngabe waalwalidde wonna tubadde twogeraganya Katikkiro ng'akunfuda n'abuuza waitata waali atya bangambye bati tambula okusiddala ku ssaawa esembyeyo. Naye okuva mu gabiro yafa bwakabaka tebutulekeredde wano kakube ku bintu kakube kutuulawo baminisita bonna bwakabaka tutambude nabo. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.